olunaku olwaleero ku live ya bigijo eriyo omuwala avireyo ya confirming nti yaboyine ku mwana mulenzi Kapeesa. Idukira nti ono Kapeesa yafa era yafiirira ku boat cruise inga abantu bangi eno habavayo base babanga ba celebratinga obulamu bwa Kapeesa. Yes, nga basinga babu celebratinga mu bulumi obw'amaanyi no ate munanga abatonotono okuliko omutiike abavayo bajagania okufa kwa Kapeesa. Otirabira subscribinga ate we ya subscribinga hawe balino huwe balide idala. Oyo ni Kapeesa hugwe muli kubonao ata mauliraga ngetulijo kubanga tuona. Mwana muwala Phoebe avire yobambi ya yogera watia we ya sobola okuzimba enumba ye. Eranga alina company jaba irenga alikwebaza okubona nti na bamutuusa kugana amakula agokubanga azimba enumba ye kiroto kye. Otirabira subscribinga mukwano ndi kusaba niwe ya subscribinga we balino we balirala. Okwo kuli ku Jovia ni Brenda banaba walabende okufanagana eranga paka kati media teidi ani official girlfriend wa Kapeesa. Tuba tusimbwire omuwala vile yo ku live ya comment ya boyine ku Kapeesa eranga yali confirming anti Kapeesa ono bamusiba kati webu zate gwe basiba ate ya muboyina atya kwegamba ebintu biliawo bili ku confusing abatuuze. Mwana mwalono ya confirming anti yes ya boyine ku Kapeesa tiyo gerebi njino okutula kukuba wa information yeyo jembo okutula zena kulaivu hati muna angetuwe nga tubona mwana mwala Phoebe 971 Madden 7 Jeba liko nyama Jeba liko nyama Kaya kakati nze chemba densava lero ndi off osobolo tulagira Kapeesa wali obe komera onawe bamusibira ngendenga ndi ku live kubuze ngoli ngokaka sabyo yogera atera makina kubudije bino byemulimu ebya content mwandi bivuddemu kubanga bino byemulimu bigenda baletera obuzibu kitegera Vamo yokuleta obuzibu ba chairman yakubuziza Nze ndi kubodira ulira mwakera wano kumacha olunaku lwetwa kongana omanye ebintu ebyali osagala webuzebuze chemmanyo mmanyi omanyi olira biche ebyaliwo Obimanye katatembi gambe kubala manna kulabawo. Asi chetu chetu agalo mmanya nze nsonge nkulu eliemu. Ogambye Kapeesa bamusiba. Zembadde njagalo ndagirire ngende nga ndi ku live ntukewo ku polisi wenyini nyini. Wona otugamba wali ngenda tukawo. Wona wali ngenda tukawo. Echo chemwa agala mpuwe bamusibira mpuwe mwagala mugende mulabe je bamusibira. Kale gwe womanyi wali gwe wowulirako wali nze ngenda gendayo. Gwe womanyi wali wonna. Mbagambye mubuze Blender ne Jovia H2 n'ebifaananyi babirina. Chamanyo omukazi takukoyo n'omukazi ayagala kuleetera bizibu kugajambuza abantu. Njagala omuntu ng'alina obukakafu nze wendi. Ndi Saudi Arabia oli Saudi Arabia. Njagala otulagirire ngendeyo. Nkubuuzizza. Lama katusoke tuulize omukyalo ono by'ayogera. Katumuleke ayogere. Kiki ekyaliwo nyabo tobuuza lama gwe yogera oba wetwabadde ku birthday ya gundi ono ki ekyabaddewo bantu mwe namwe muleke ate ebintu bisaamu bintu bya kisiru nnyo yes abatolosi tulina obuzibu yadde tunyumirwa wabweru naye tulina okwebeereramu kitegeera Tuulira bibyo tugambe ekyali ku birthday. Kuba birthday gy'oyogerako nali live okuva we yatandika paka kugwa tewali we saayita yonna nagirikodinga wonna ku birthday ya Kapeesa gy'oyogerako. Ye bino by'oyogera lwaki tewabyogera at first? At first nga njogera byaki kufa at first buli muntu yali ayogera kyayagala twagezangako okwogera naye nga
tuogerera bali tetusobola kuogerera mu kamera kyovola saa weno sijjidde mu account yange gogamba Kapeesa gyali mulamuze kyenjagala omumanya ali sayidi ki kuba nange kyenneewuunya sanga nange ndi musobya simanyi tutunoonyereze tulabe fayiro yino ndikuwandika fayiro ate otandisa okuba ng'otaamwatamwa byogera bikakasa sagala ondijako owayaggwe yongera tuwulire mbikakasa era wiiki eno omukazi ono bw'aba nnyambyeko naakola ku mpapula zange mbanzira e Uganda naye kyemulina osooka ommanya Kapeesa simuffu bw'aba yafiira mu kkomera maybe naye Kapeesa baamusiba nga mulamu yakutolosaako si nze nzeka kati bw'otegeera otya nti mulamu kuba ffe tuli ku soose kati mwabali e Dubai kiki musonda amabugo g'omuntu gwe mutattangako tuwuliriza bibyo kiki mweteeka ku media kankubuuza eriyo maama w'omwana asobola okufa maama n'atunula nga maama wa Kapeesa bwe yali atunula saa mwetegereza mu maaso eriyo namwandu asobola okufiirwa bbaawe n'atunula nga maama w'omwana wa Kapeesa yali e Uganda bwe yali atunula oba maama w'omwana ali wano e Saudi Arabia nga bwali yogera ate kukyabale na nejo viana abo bubamanya ekituufu eyo gy'emikwano emituufu egitasobola kuvaayo nejogera ebyama Kapeesa yesiga abantu abatuufu kakyagala okutugamba kyagala okutugamba tokabira amaana tia maani tokabira amaana oli konkoshua nti Kapeesa mulamu bwoba oyaga oyogambye mukwano gwo asobola okuwa ebifaananyi ffe tuli liyade osobola okunoonyako ku mwana gwe bayita bitu ali ejjida simanyi manya gakozesa ku TikTok kyekinkozeza live y'okumakya kono nate ebudde kintu kiŋŋamba obudde kintu musinza okukola kontenti waffe akimukiŋŋamba lwaki toteekayo live lwaki nesombera akananzi takyamaani okuva enakolamu kasente kange Saudi Arabia sejjusa genda Saudi sejjusa yadde n'omulundi n'ogumu n'akatono oba okitegeera kati entambula yakyuka endya n'ekyuka kwegamba zenaatunula bulungi nnyo naye nga teri kyasinga kunsanyusa nga nze kukomawo wano eno ku Kampala nganguza poroti yange mu Infotrust Property Consultants bana ine ngisanga ekintu kyansanyusa nnyo kwe kugamba nti nedda kansimbule ekizimbe nekikuba plasta nga kyakasituka anonoga omwana kiki naye nga nedda kankikube plasta abafa bafe naye nga Infotrust yebikola ate nga gwebabagadde namba y'essimu yaawo oba kitegeera plasta zisanika ku miliyoni 4.5 nga you own a chapa you own a land ku miliyoni 10 chapa dinetaka lya kabaka miliyoni 4.5 oba kitegeera you just have to understand ettaka likola litya manya nti anti banfeze manya nti anti ettaka lya bulimba manya nti you just have to understand the soil you are on laba have to know echapa chikoma ku mita zimeka njo muntu akukwasize echapa cha 2 ku 2 je kiri echo echapa fena tuchimanji tanikira ku millions i mean chitanikira ku 5 ku 5 5 ku 10 anange 5 ku 10 zina 5 ku 5 kabakazi land ku kawansi fena tuchimanji echapa chitanikira ku 5 ku 10 si ku 5 ku 5 mwe chapa chawo tekiri iyo mkwano tochisaba mujye mugureta kam Infotrust Property Consultants temumanyi laba ngenda tenkubake dinisa ate njikupeko ate ekipapa jo gundi
plaster. Kankomeo ngenze kuzimba.